kwerera abato mwena muje tulike abato mwena Kuramusiza nnyo omunanga ndaba eddakiika eno oli bulungi nze nno ndi bulungi neeyagala nsuubira nti omuto oli bulungi kati okola ki essaawa eno kati nno nze kankubuulire gye ndi ndi Nansana Katooke Wamala gye ndi ngesuubira liyita Makidi Nassala Primary School eyo nno gye ndi naye ate jjukira pulogulaamu eno gy'ogenda okulaba yabatuusibwako kampuni ya Samuna ekola ebizigo by'abakulu n'abato be baawaayo pulogulaamu eno ku lw'obulungi bwe ku lw'obulungi bw'omwana weebala ogula TV ne batera speech day ya abaana ba Makidi Nassala Primary. Tukoze omukoro gw'okumala omwaka n'okutikira abaana baffe ababadde bali mu top class. Tubamaze kubatikira kati bagenda mu primary one. Tuyina okwebaza abazadde abatuwa abaana kati guno omwaka gwaffe gwa kubiri. Naye turaba tukyayina essuubi tukoze weekiri turi bayigirize nze kenyini ndi mukozi mu Makerere University gye nkoledde emyaka mingi abaana bonna bampise mu ngalo bantenda abaana baabwe abasinga bendiko lwaki watandika essomero lino Makidi natandika essomero lino ng'akantu akanaanyamba mu maaso ng'amaze okulitayaringa naye mbaawo nga ndina kye nkola naye ekirala omukyala wange yali musomesa nga yali takyasobola okukolera abalala ne tulaba nti bagenda mu maaso ate ffe nga tudda mabega ne tusalawo tutandika eryaffe ng'ekyokulabirako saawa zino WBS guno omurundi gwaffe gwa kuna nga tubayita era tweyanziza tweyanzeege WBS nsanyuse nnyo era neebaza Professor Gordon wava muno Professor waffe Makerere ekintu kye wakola gyekiri ono mwana waffe ari mu baby class omanyi engeri gye twagalamu abaana kati buli mwana bwaurabona mumanyi ate mumanyi n'abazadde be kati bangi azza kubuuzeeko bambe kati nno director atukkiriza amanyi oganzi gwani amanyi anze Ben Mugisha nvayo Makerere University. Thank you.
Thank you.
Sequence.